Akati oliwa amabere manene galinga makutiya. Mbona yayiga gundo badalya. Mbona yapima. Oli omulaba amagulu tegenkana. Kati amagulu tegenkana alinga waliso limu. Kumulembe kuna abaana kubira mu mailo 10 kati abo ngaho bala bonna basiba kibakubi. Ali mu kumagezi kozi Catherine. Oyo era bamututte kati Catherine kubika kiri nti tulina ebigwenyifu byaffe kale Catherine jango bibikirire kokko. Simple as that. Nekyo yogedde kino ekyo mu Buganda kiyinza obutasoboka kuba tulina abawabuzi ba president abava mu Buganda basatu. Tulina Nakangubi Jennifer Fulufiga. Tulina Linda sagala kunsesemya. Sagala kunzija mu moyo. Yogera boyogera abo. Walolabye ku appointment letter kale. Bali Kyankwanzi. Anti uliriza buli agenda Kyankwanzi bagambye presidential advisor. Mbulira buli kati kankubuli. Bagenze nga buli agenda bakuyigiriza mbo patriotism okwagala ensi naye okwagala ensi yo ngwame kyebayikiriza waliwo ababbi betulina naye tobakwata nko tobavumanga ababbi mbo abakulakulanya ensi bibayigiriza oze gwotunulidde bagayisigena nko Kyankwanzi wagenda era n'olya kakati no siri kuwezo level nze wisdom nzeka nze nagwayi nagamba Balamu nanoonya fayiro yonna gye yali alabyeko naga akana katukaveeko abasajja bali kuyiga sabaawa bali kuyiga kuba mundu kakati labayo bonna bongambye kakati oliwa amabere manene galinga makutiya mbona yayiga gundo badalya mbona yapima oli omulaba amagulu tegenkana kati amagulu tegenkana alinga waliso limu kumulembe kuna abaana kubira mu mailo 10 kati abo ngaho bala bonna basiba kibakubi ali mu kumagezi kozi Catherine oyo era bamututte kati Catherine kubika kiri nti tulina ebigwenyifu byaffe kale Catherine jango bibikirire kokko simple as that. Yabaami abo bennyine mabegako bawulirwako nga bakaaba simanyi batusuddewo kyenkugambye era nze nemmala nsanga omuwala ayagala kwabo bo omusajja mwewunya n'okumwewunya mugamba ate gwe oli mubi nnyo okusinga corona si bantu kati olabye eggege leero likaabye era ebiganda bisiru eggege likaabye leero NRM tatulabirya eggege lye limu lirabye Kyankwanzi mbuli kuba sabbaaga bannanga NRM tuli bakabi tugenda kuba buli kiramu biringa bino bibaata byakulira erugundi byonna gwe birabe ebyo byonna wo bigatta okola zu nga tetunagenda mu kalulu k'ekayunga mwannyinaffe Fulufiga avayo n'agamba ye n'ali mu Buganda wano yavunda n'avawo yennyini nakola statement kyokka ate yali Kyankwanzi ate yawa anti kyenkugambye abantu abamu kati ebyo biraba bigenda ne byogera bitongo omanya telinafuna sex kati olifunayo enfudu erifunisa sex ne lyogerayo ebyamagezi kakati kakati engeri gyeliri Kyankwanzi kati engeri gyerirudde kati waviga sex liri Kyankwanzi kati tutandise okwogera ebitakwatagana NRM yamaanyi naye kakati wali afunayo egundi eddubu erigyaviga sex ne lyogera ebituufu nga likuse neryogera bannaye NRM yavunda gwejjogerera abantu aboogera President Museveni ayogera nnyo amazima mu nsobi tokitegera kati engombe eriwo baida wali alina akatambi akatambula oluvannyuma lw'okulonda ke yagambye nti okujjako nga NRM erangiridde naye ne bwozi ne ssaawa 20 nga NRM tennasalawo waba tewali kigenda mu maaso kyekyo gwobadde tokimanyi gwoba oyagala genda olaba akatambi byabakame bamubuuza byosoma internet nga yavuddewo ebya gundi kalamojja bikutuuseeko bitya n'asooka aseka bw'ati amaaso ne gagamba omwana yamubuuza mwana wange wondeka ndeka nsome ebintu ojja kuntwaza emagombe mwana wange ndeka omanya amaaso g'omuntu gasobola okwogera nga netayogera kigambo byabakame yagamba mwana wange nvaako leka nsome ebintu mujja gende wota ani simanya odoyo oto biki oyo Chief Justice ajja bannyonnyola era teyamuddamu weyamala omuddisaamu amaaso weyakomye wali natandika kusoma natukalakata naye ebiseera ebyo nga mugamba oye kuba ebiseera ebyo wagamba nga mukwano gwa president nali noonya akaluka President Museveni naye natuula ku ttaka neŋŋamba ono omusajja wano waafunawo bululu 10 simanyi gye buva nze yali akanoonya bwe kyova olaba nabuuzaako bannange naye mweyo gye mugenda muwulirayo nekkalo naye ekyanneewunyisa era kyova olaba ndi kumpi kugenda muwaffe Western ekyanneewunyisa ekiruhura mmanye ewantu nga mirundi 6 obululu obwavaawo naye akalulu simanyi ompulira akalulu
kagenda otuuka ku district nga kakyuse dda neŋŋamba ebyalo bino mbimanyi kyekiringa ekyekayunga omusajja azze ekayunga n'agamba bannange ani alonze wano bagenda okukebera mu register nga tekuliko mutuuze n'oku ne baga abatuuze bakuno twemanyi maama Nansikombi eyakedde kyokka nga abakeddewo basajja nebanonemujja fenna ekyalo katugwe nga ku kyalo kuliko abalonzi nga 100 bagenda okukebera basookedde kubafuneka kundi lindako ono Katamba yafe emyaka 10 emabega bano tetubamanyi naye nga bonna abafa bonna bamaze otiikinga ne bagenda omuvubuka eyanseseza nga muzeeyi jangu otunnyonnyole bano emirambo givuddewo ekikiriki nga yeetanyega ng'omanye bamusindisa obukadde bwe ng'obu atudde ku sendeyo ekisinga obukulu abantu beekayunga njagala obbagamba 10,400 bweziti 1,234 ze bakuwadde zigenda kwavuwaza kubanga issue anti 10,000 ogenda gulako sabbuuni n'ekkota ya sukaali oddeyo mu bunaku ne mu bwavu banywedde soda olunaku ate kati waliwo abaasuze mu ttooyi kuba babadde baludde munywa basuze mu ttooyi andi babanga t-shirt ya yero n'agenda n'anywa fanta nga 10 namana alya n'ekifye wano Uhuru ndoze yabatwali omuceere mukwano gwange Uhuru yabatwanga tebaguwulirangako ne bagamba naswaba aye ne balya bonna kati abo basuze mu ttooyi nga banywa mujjaloze nalonda andi bamaze okulya nga bamwadde 10,400 agenda gulako akaloddo amala aguleko n'akawunga kati mu wiiki ng'emu agende mu ddwaliro ekayunga nga temuli ddaga nga tewali na gyagenda kyova olaba nsaasira nnyo bannayuganda mmwe bwe bawa ssente ne bagulira 10,000 okulonda akalulu mugenda kubonaabona nnyo temunnaba ffe nga tuli Kampala bazeeganye munnange